We are tired of corruption. Among must resign. Among must resign. Speaker must resign. Speaker must resign. Among must resign. Parliament should settle itself. We are not hooligans as they are saying. Corruption. We are simply fighting for corruption. For anyone. We are peaceful youth. Mr. Museveni has failed to fight corruption. We are helping him to fight corruption in Uganda. Tetuli bayaye. Mai Museveni alemeddwa okulwanyisa enguzi mu Uganda. Corruption must stop. No one is going to fight for you. It's our responsibility. balina okuvaayo tulwanyisa enguzi. Anita Amongo alina okuresigninga kubanga kati yafuuse fesi y'enguzi mu Uganda. Musukirite lwaki abakabegabira ssente ng'emulago teriyo ddagala enguudo muziraba ezifaanana lwaki begabira ssente mu parliament mpuga yalya bitaano ebisobola okuteeka eddagala mu malwaliro fe tuli bannayuganda tugenda kusirika Anita Amongo abeera atya n'ebyobugagga ebweru w'eggwanga tukooye buli bw'enguzi. Hello. Musiani? Serebu yachukubia kio.
Kinuba, okwagala kulima deka. We are tired of corruption. Musukirite lwaki abaka begabira ssente ng'emulago teriyo ddagala enguudo muziraba ezifaanana lwaki begabira ssente mu parliament mpuga yalya bitaano ebisobola okuteeka eddagala mu malwaliro fe tuli bannayuganda tulina kusirika Anita Mongo abeera atya n'ebyobugagga ebweru w'eggwanga tukoye obuli bw'enguzi.